Gabasawa b'ebisolo mu ggwanga beteekerateekera okujaguza amu n'okwefumiitiriza ku lunaku lwabwe olw'okujaguzibwa mu nsi ennangano mu ggwanga emikolo emikulu gya kubeera mu disitulikiti ya Amulata ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno abasawo beegattira mu kibiina kyabwe ekya Uganda Veterinary Association balaze obwetaavu bwa gavumenti okukola ennongoosereza mu tteeka erya Veterinary Practitioners Bill. Ekwanguyiriza okukola mu bwangu okulaba nga ekola ennongoosereza mu mateeka ago agafuga abasawo abajanja b'ebisolo kye tuyise Veterinary Practitioners Bill. Tulabe ng'etteeka eryo liyita mu bwangu tusobole etteeka eryo lijja kutuyamba okuggyamu abo abantu abatwerimbikamu nti basawo ba bisolo nebavumaganya erinnya ly'abasawo ab'ebisolo. Bano era balaze obwetaavu obwa gavumenti okuleeta etteeka erirondoola engeri emmere y'ebisolo gy'eggyamu wano mu ggwanga n'engeri gy'efulumizibwamu. Tuyinza kukola ku tteeka eryo erifuga eryagala okulaba kwegamba erigenda okulondoola engeri emmere y'ebisolo gy'eggyamu mu Uganda mu ggwanga gy'efulumizibwamu abo abagikola n'engeri gy'etundibwa. Twagala okulaba nti tekero weriri ngafa abasawo b'ebisolo abalimi baffe bafune emmere ennungi enaasobozesa ebisolo byabwe okukula obulungi basobole okufuna ekyo ekigulira amagala eddiba kubanga buli woteeka ssente mu kulunda ebisolo naye ng'emmere si nnungi kireetera wala omuntu okubanga tasobola kukola ki kufunamu bulungi. Abasawo bano bwe bamwera balabudde bannayuganda ku kirwadde ekikwata ebisolo ng'embuzi ssaako endiga nga kino kirabiddwako mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bwe bakebeera endwadde z'ebisolo bwe bakebeera bwe gaba weegali nga gakola bulungi kitegeeza nti abasawo bajja kusobola okutangira endwadde nga tezinatuuka wala mu budde kisobozese omulimi obutono na ssente ng'ajjanja obulwadde bwatakola ki bwatamanyi. Omukulembeze ekibiina ekigatta abasawo b'ebisolo wano mu Uganda ekya Uganda Veterinary Association Daniel Kasibula agamba nti ekirwadde kino kivudde ku butagema n'okulagajjalira ebisolo okweyongera mu balimi. Mukoleko ekirungi ku kisolo kyo kitemere ku muddo omulungi omusawo omujjanjabi muweerezeyo ka message oba ka mobile money kajja kusanyuka azibwemu amaanyi. Kwegamba tubakubiriza mukolere wamu n'abasawo mu mbeera ezisinga mulimu oluusi abantu abagenzi nga beteeka mu mirimu gy'ekisawo ne boonoona ne bavumaganya abasawo. Kalonna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.